إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وصلوات الله وسلامه على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumwebaza, tumutendereza Allah, tumutendereza, tumusaba Allah sokusasira kwe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nekutira nga sibaleseeyo basiramba nange okufaayo ku nsonga z'eddiini. Mukitegeere nti olugendo lwe tulimu luwanvu, lwetaaga okusiba entanda nga nnene yakukola ddiini ate nga tugikola ku lwa Allah. Wekitibwa Allah yakutira batusookawo naffe naga nti walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Nakutira ababasookawo nammwe okubeera nga mutya Allah. Kati mbakutira okutya Allah tabaraka wa ta'ala. Mbuuzaako baganda baffe aba Rawda Islam Media batuuliza mwenna n'abatulaba n'emikutu gyaffe gyonna nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sheikh tukweyanziza nnyo. Sheikh tutandikirewo ku kibuuzo ekisooka. Muganda waffe abuuza nti omuntu akkirizibwa okulokokako ne tutamutuusako ku kintu kyonna kubanga waliwo yawulira nti Allah we yayogerako omuntu ayingira abeera musiraamu ate n'akaafuulako ate n'addamu obusiraamu. Kiri kiti ekyo Seeka? Teriyo omuntu akkirizibwa kuvaako mu busiraamu, tekiriyo. Amateeka g'eddiini tegakikkiriza, era weaviira mu busiraamu ayina kuweebwa haddi yakufa. Omuntu akkirizibwa kuva mu busiraamu. Lwaki omuntu akkirizibwa kuva mu busiraamu? Olw'ensonga nti Allah yagaana. Era woviira mu busiraamu kisobokera ddala okulemerayo. Nabbi yagaa nti man baddala diinahu faqatuluhu. Omulaba omuntu akyusiza eddiini mutte. Nabbi bwe yagamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kujjako abatakkiriza mu nabbi waffe alayhi salatu wassalam byayogera. Waliwo balina enzivuuno lirowooza nti Allah bwe yagaa nti inna allazina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. nga baga nti Allah yaga nti inna alladhina amanu thumma kafaru, abo bonna abakkiriza oluvannyuma lwakaafuwala thumma amanu, mboolwo Allah bakuwadde chance y'okulokokako obukola obukaafu obw'ekika kyonna. Ekyo si kituufu. Owekitibwa Allah yali awooninga nga wawooningi nti omuntu yenna akaafuwala akkiriza Allah ate n'ava mu busiraamu, oluvannyuma ng'omuzeego gwakusiramuka bwakola ki? Bwavaamu, ekiseera kituuka Allah tabaraka wa ta'ala mwongerayo buki? Bwongezi, n'afiira ku bukaafu. Kyova olaba Allah tabaraka wa ta'ala yagamba nti thumma kafaru thumma zdadu kufura, oluvannyuma beeyongera obuki? Obukaafu. Buli woova mu busiraamu Allah akwongera bukaafu. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah si kyangu kusonyiwa bantu abo. Allah tagenda basonyiwa. Wala liyahdiyahum tariqa oba sabila, yadde okubeera nga abalungamya ekkubo, illa tariqa jahannam, kujjako ekkubo lyaki? Ly'omuliro. Saba Allah ataasa omuliro. So teri yakkirizibwa kuvaako mu busiraamu, taliyo. Allah yagaana. Barakallahu fi. Barakallah. Toyanziza nnyo. Sheikh, kibuuzo kyaffe ekyokubiri naabuuza nti kikkirizibwa omukazi okutayirirwa? Omukazi bamutayirira? Naam. Obusiraamu bwakiraga nti omukazi bamutayirira. Obujulizi we buli mu sunna. Era nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam idha iltaka alkhitanu khitana fakad wajada alghusl. Ekitayirire bwe kisinkana n'ekitayirire, abo wali bonna bakyogerako nti omukyala bamutayirira. Wabula okutayira kw'omukyala kwawukana n'okw'omuki? Okw'omwami. Nti okw'omwami kwa tteeka. Okutayira kw'omwami kwa tteeka. Newankubadde nga waliwo n'abamu ku bawulimu abalaba nti n'okw'omukyala kwaki? Kwa tteeka. Naye si kituufu. Okutayira kw'omwami kwa tteeka. Lwaki? Nti nabbi sallallahu alaihi wasallam era yakuteeka mu sunano alfitiri. Abamu ku bawulimu baga nti hadithi tewubuula. Nabbi jaga nti ashiru min alfitra.
ebintu 10 byambuki byambubumbwa mubwo mulimu al-khitanu okutayirira ne baga nti n'okwo omukyala bangi mubafuqaha balaba nti okutayirira kw'omwami wajib kwa tteeka min sunanil wajib mu sunna z'obwetteeka omukyala okutayirira omusajja okutayirira ate okutayirira kw'omwami abo wali mu bagamba bangi nti makarama linnisa kuweebwa kitiibwa omukyala kubeera nga tataaluuka bangi nnyo abakyala bw'atatayirirwa Allahu akbar bw'abeera n'obwetaavu naddala ng'ayingira mu nsonga zoba ng'azivaamu ayinza okuba ng'enteesa ze ayinza okubeera ng'enteesa ze mu mbeera efaanana bwetyo ensonga lwaki okubanga ebyo byonna tabifuna tugamba nti okutayirira kw'omukyala si kwa tteeka bw'abanga atayiriddwa khayiri batayirira ki batera nnyo bibuuza abantu kati batayirira ki abatayirira bo babimanyi era waliwo ekitabo kiramba kyennina nga kyogera ku khitaanu al-untha abatayirira bo bamanyi kye batayirira era abakazi baalingawo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam nga bamanyikiddwa mu sunna gye bali abaali bakola omulimu ogwo gw'okukola ki ogw'okutayirira abakyala bannaabwe nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam waali. Barakallahu fikum jazakumullahu khairan. Barakallah. Kibuuzo kyaffe ekiddako omuganda waffe abuuza nti salatu layiri esalibwa mu lwatu oba mu kasirise? Salatu layiri esalibwa mu lwatu oba mu kasirise byombi bisoboka. Osobola okusalawo n'ogisaala mu lwatu. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawulirwa agisaala mu lwatu. Sahaba Abdullah ibn Abbas yasaala ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namuwulira ng'asoma hadithi weeri nga ntuufu mu Bukhari namuwulira ng'asoma era n'essuula ze yasoma okumanya yamuwulira asoma yasoma lwatu yazimukola ki yazitugamba yasoma Baqara yasoma suratu Nisa ne Ali Imran era ekiraga nti omuntu asoma olwatu Nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasomanga Qur'ani nga abakuraishi bajuulira ekiro nga bajuulira era balinga Walid ibn al-Mughira yasomako ku bitabo ebyayita yajjanga n'alumika Nabbi sallallahu alaihi wasallam ekiro nga amuwulira asoma Qur'an qiyamul layl abamu bagamba balaga nti sala yali tennabakukka Nabbi sallallahu alaihi wasallam yasomanga ng'asomera mu sala wabula yasomanga bibi naye almuhimu kana ya'budullah yata'abbadullah bitilawa yelinga asoma Allah asoma Qur'an ng'asinza Allah n'etilawa waki Qur'an ekitiibwa so tugamba nti esala y'ekiro omuntu asobola ogisaala mu lwatu tekirina buzibu ebbanga lyamalanga tasitudde eddoboozi linakyankalanya ate bibasi ddoboozi tonotono naye nga lwatu ate asobola n'okusaala ekisirise asobola okusaala akasirise wallahu ta'ala alam. Sheikh tuyanziza Sheikh ekibuuzo ekiddako omuganda waffe asaba ku njawulo wakati wa shiriki ne kufuru. Ashiriku kitegeeza ibadatu ghayrullah. Shiriki kitegeeza okusinza ebitali ani oba ibadatullahi ma'a ghayrihi okusinza Allah nga bw'osinza n'ebirala bawali bwe batwe ba'arrafa ashiriki kusinza Allah ng'olina n'ebirala by'osinza twasobola okujja wano ng'asinza musiraamu naye ng'ate ne lubaala amukola ki kubanga azina abalongo ayalula abalongo amala abalongo nga yeesiga nti abalongo bano ba Katonda basiba ne basimulula nga bakola Allah byateekeddwa okukola kasita akola ekyo aba asinziriza ddala butereevu abalongo. Omuntu asobola okubeera wano ng'asaala nga naye mu kwabya ennyimba alimu ekyo kyokka kitegeeza nti omuntu oyo mushiriku tusaba Allah ataase ekyabulabe era abasiraamu bakubirizibwa okuva ku kikolwa ekyokwabya ennyimbe. Musiraamu tayabya nnyimbe tayabya lumbe musiraamu tateekeddwa okwabya lumbe. Akati omuntu akola ekyabeera mushiriku aba agasse ku Allah tabaraka wa ta'ala era omuntu asobola okubeera nga akola shiriki nga asinza businza biri nga ne Allah tamusinza la ya'budullah walakin ya'budu ghayra Allah asinza ebitali Allah kiba kitegeeza yaddira ebitali Allah n'abigatta ku Allah tabaraka wa ta'ala. So shiriki kitegeeza ibadatullahi ma'a ghayrihi okusinza Allah n'ebirala oba ibadatu ghayrullah okusinza ebitali ani Allah gwe nolekawo okusinza Allah n'otandika kusinza bitali ani bitali Allah tabaraka wa ta'ala. Ate al-kufuru obukaafu kitegeeza ki
obukaafu kitegeeza diddul iman, ekyennyume ky'obukkiriza. Omuntu bw'agaana okukkiriza Allah n'okukkiriza nabbi we n'okukkiriza ababaka ba Allah, okukkiriza ebitabo bya Allah, n'agaana okubikkiriza ebyo byonna, n'agaana okukkiriza olunaku lw'enkomerero, omuntu agaana okukkiriza Allah, fahuwa kafirun, abeera muki? Abeera mukaafu, buli yagaana okukkiriza Allah. Era kyovula abaga nti al-kufuru diddul iman, obukaafu yekyennyume ky'obukkiriza. Omukkiriza kitegeeza yakkiriza Allah n'omubaka wa Allah n'olunaku lw'enkomerero n'ebisigadde opajiza obukkiriza. Abawali baga nti bainahuma umumun wa khusus, wakati wa shiriki n'obukaafu waliwo ekiri amu, ekiri jeno, wa khasu n'ekiri special, amakulu. Obukaafu bubuna buli mushiriku yenna mukaafu, kullu mushirikin kafir walaysa kullu kafirin mushrik. Abamu bwe batyo balaba, si buli mukaafu nti abeera mushiriku, ayinza okuba mukaafu naye aba baga nti kullu kafirin mushiriku, olwo bayogera nti bonna bye bimu. Naye nga obukaafu bwo bwa biteeko mingi, ate obushiriku bwo bweyawulidde kusinza bitali ani Allah tabaraka wa ta'ala, oba okusinza Allah ng'osinza n'ebiki n'ebirala. Wallahu ta'ala alam. Naam, yabuuziza ekibuuzo ekigamba nti omuweeko ku njawulo wakati obulyazaamaanya n'obunnanfuusi. Obulyazaamaanya kitegeeza dhulum, kiri amu. Naam. Ekyewuunyisa mu bulyazaamaanya, azlamu dhulumu shiriku billah. Wallahi azlamu dhulum shiriku billah. Obulyazaamaanya bukyasinza okubeera obunene kugatta kwani? قال الله تعالى في لقمان، الله يقام من لقمان، وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. سير لقمان يقام مwana we namugati mwana wange togattako Allah, togattangako Allah, togattangako Allah, inna shirika la dhulumun azim. Jali ategeeza mu ekyo mwana wange togattangako Allah, mwana wange toyabyange ennyimbe. Mwana wange togattanga ku Allah, mwana wange togezanga okumala abalongo, togattanga ku Allah tosinzanga amasanamu, mwana wange tosinzanga lubaale, tosinzanga lubaale. La tushirik billah, tosamiranga mwana wange. La tushirik billah, teweeraguzanga, togendanga kuba kubiba ebitabo. La tushirik billah, mwana wange sikusanganga eri abakubi ebitabo ngo otambula nabo. Inna shirika la dhulumun azim, ogenda kuba kubiba ebitabo, okwabya ennyimba, okukola la dhulumun azim. Oba okoze obulyazaamaanya obunene, weeryazaamaanya gwe wennyini n'obeera nga ate olina engeri gy'olyazaamaanyamu emigabo gyani gya Allah tabaraka wa ta'ala. Fe Allah tutonda musinza, kati ate lwaki osinza ebitali Allah? Akati ekyo bayita dhulumu. Dhulumu obulyazaamaanya bwa miteeko mingi, bwa miteeko mingi. Ati kibaita obunnanfuusi tegeezaamu izhaarul iman wa ibtaanul kufr. Muntu kubeera ng'ayolesa bukkiriza ng'ate munda alina buki? Ena bukaafu. Example z'ekyo nnene. Bantu bangi bakola obunnanfuusi ng'abantu okuba nga tayagaliza busiraamu oba musiraamu ng'ayagala bukaafu bwe buba buyitamu, era ng'obusiraamu bwe bufuna akalungi awulira ennugu ku mutima. Musiraamu yayiseemu ng'awulira ennugu, tateekeddwa kuyitamu, agenda tugasa ki? Ekitegeeza omuntu oyo nti alimu ekika ky'obunnanfuusi, alina obunnanfuusi ku mutima. Omusiraamu alina okusanyuka ng'obusiraamu bufunye eki? Success. Ate obusiraamu alina okubeera ng'anyiiga ng'obukaafu bufunye success. Lwaki? Twagala nnyo Allah tabaraka wa ta'ala, ekigambo kibeere waggulu. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, abakkiriza balwana mu kkubo lya Allah, balwana mu kkubo lya Allah. Kulaba nti obusiraamu beera waggulu. Walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili at-taghut, ate abakaafu eva balwana shaytaani kugenda waggulu, n'amakubo ga sitaani genda waggulu. Allah kyavaga nti faqatilu awliya ash-shaytan, mulwanyise mikwano gya sitaani, inna kaida ash-shaytan kana da'ifa, enkweza sitaani naf. Barakallahu fi. Barakallah. Sheikh muganda afona abuuza yafuuyira ennyumba y'ebiku, ati abuuza engoye ezo ziba zikyalimu wudhu oba alina sooka zoozaako? Simanyi nti eddagala ly'ebiku limalako ewuzo, ekyetaagisa bahthi.
kyetagisa bahthi mpya. Eddagala ly'ebiku tujja kulinoonyerezaako naye siinayo bujulizi bulaga nti limalako ki. Ebuzo wallahu ta'ala alam. Ono omukyala abuuza singa asaala wagenda okusaalira tewali basajja bonna akkirizibwa okusaala nga tayambadde sitokisi. Bwe kiba nga olugoye lwe lutuuka wansi tekirina buzibu. Olugoye bwe luba nga lutuuka ku bigere wansi tekirina buzibu kuba ffe kyetwagalamu olugoye lw'omukyala kubeera nga saabigan fadfadan nga luva eno waggulu lukkira ddala paka wansi ng'ate waggulu kuliko ekikaaya. Waliwo oluva eno waggulu paka wansi ng'ate kuliko ekikaaya nga lutuukira ddala ku bigere wansi. Kasaabeera n'olwo bw'aba tayambadde sokisi sola entuufu. Wayambala sokisi kibeera ala wajihi la akmal wal atam, kibeera ku mbeera ejjudde. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaga nti la yaqbalu Allahu salata ahadikum illa bi khimar. La yagamba nti la yaqbalu Allahu salata alhaidin. Naam, hadithi bwetu bwegamba Allah takkiriza sala ya mukyala akuzi illa bi khimarin, okujjako ng'omukyala oyo ayina ekikaaya oba nga yeebisse omubiri gwonna. Barakallahu fi fika barakallah. Sheikh bano bali babiri bonna babuuziza ekibuuzo kimu ku kyakiika. Waba teyafuna busobozi ng'omwana akyali bebi okumusayira akiika, asobola omusayira ng'akuze, era ku ekyo n'abuuza omwana yennyini asobola okwesayira. Omwana asobola okwesalira akiika. Okusooka kwa byonna ataafuna busobozi mu buto asalira omwana wa akiika kuba akiika mu bitwala beera nga bikulu nnyo. Nnuno zeri omwana obusalira akiika Allah tabaraka wa taala asobola okuwolereza ono muzaddewo. Omwana asobola okuwolereza mukaddewe n'ayingira ejjana kati musalira akiika. Kyovola anaafudde bangi mbawali mbagamba naye bw'aba afudde musalire ki akiika. Kati woofunira obusobozi musalire. Barakallahu fi. Ekyokubiri nsobola okwesalira akiika fi haqqi al-aba, abazadde be basala ki akiika. Naye omwana abamu ku bawali mbaga nti bw'oba tofunye osobola okwesalira naye nga taata ne maama be basalira omuntu akiika. Wallahu ta'ala alam. Sheikh omuganda waffe abuuziza ekibuuzo kiwanvu. Yagamba yakola zina era asaba Allah amusonyiwe. Inshallah amusonyiwe. Afana Allah wa iya. Inshallah akusonyiwe. Naye abuuza nti oyo omukyala bwe yakolako zina mutuufu wakuwasa kubanga mu mpisa ez'obuli yatwalibwa nnyo ebintu by'oku nsi ate yafunayo ate omulala gwe yafuna omulala ye mu busiraamu alyoke buli kimu mu ddiini, naye ono ebyensi byamutwala. Kati abuuza omu atwale kaani ku bombi kubanga oli amwinamu omwana. Wakimayo ki nga ye talyoke n'omuzaalamu omwana? Musala magezi kumukoola akole tawbe wa Allah tabaraka wa taala. Then bwakola tawbe wa Allah tabaraka wa taala muwowe mateeka. Kati omulekera ng'ate wamuzaalamu omwana gendo omutetenkanye nga omutetenkanya n'omuzaalamu omwana mutetenkanye omukoleko da'wa. Tomanya Allah ayinza okumusaasira nalwa. Allahumma ayinza okubanga omukyala bambi takolanga ki, ayinza okubanga bambi tasiramukanga naye bwabanga musiraamu amukoleko da'wa. Eduniya ejja genda ekerera mpola mpola singa onaamujjumbiza n'abeera mu puroguramu z'eddiini ez'okusoma eddiini ajja kutereera. Amma ono omulungi naye osobola omuwasa. Obusiraamu bwakkiriza okuwasa asukka kw'omu. Bawase babiri. Barakallahu fika barakallah. Sheikh onaabuuza nti lwaki amawuledi si matuufu ate nga kuba kusaalira nabbi? Anti ensaalira gye basaalira nabbi si gyetulagira. Tuginoonya mu sunna tegiteriiyo. Alimna salam alayka, twategeera bwe tukusaalira omubaka wa Allah. Kaifa nusalli alayka, twategeera tukutoolera salamu tukusaalire tutya. Allahumma salli, qulu Allahumma salli ala Muhammad. Muganti Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Ekyokubiri muyinza okubeera mu okusaalira nabbi nga mwekuli
kusobola okubeeramu baga nti sallallahu alayhi allahumma salli wa sallim ala muyinza okubeeramu okusaayira nabbi naye bakwogerera kuki twetegereze bye tusomera abantu ebimu abamu kuwali balaba nga bigwa mu kkubo lya bid'a tebyetaagisa na kwogerera ku sallallahu alayhi wakuba abantu tebategeera makulu gaabyo bobo bitunulidde bibasoma ng'olya sallallahu alayhi amin tadhakkuri jilani bidhi salami nzijukira muganda wange w'essalami yallah mazajatu damai biga simanyi bimukurati bihi dami bwe mujukira nkaba amaziga sallallahu alayhi waliwo wetaagisa okugamba sallallahu alayhi twetegereze bye busomera abantu kakati bwe kibanga bwe kityo bwe kiri bino bigambo bya Imaamu Busayri yayiya buyimba bwe butontome bano ate ne balowooza nti bitulina okusaalira kani nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibya hadithi nti aya ziri omu tukuutira baganda baffe okubivaako ye nasiha yaffe era ye ndaba yaffe waliwo baganda baffe abalabanga bigwanidde naye ebyo twabisoma ne tubitegeera ntulaba nti tebirina makulu gye mu ddiini nabbi yayigiriza omusaalira musaalire nabbi nga bwe yatuyigiriza ensaalira mweri tulakaawo ga nti allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammad wa ala ali muhammad gamba afdalu salati ala nabiyi sallallahu alaihi wasallam salatu ibrahimiyya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka hamidul majid so tusigala abantu fe tubagamba nti ekyo kyekituufu kye twalaba naye nga biri twabiwangaliramu era tubikola ki tubimanyi yebadde enkola yaffe enene tumala kufuna irimu ne tugamba nti tukyalina bwetaavu bwebyo fadala Sheikh muganda wafuna agamba tusala tutyeswala nga tutunuulidde tusinziira ku njuba nti obudde bw'eswala butuuki sala nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagimusaaza nga ne bw'oba tolina saawa osobola okusaala ki osobola okusaala essala for instance essala ya subuhi emambya kasita ekola ki esala subuhi eba etuuse ekoma ddi nga enjuba evuddeyo ati wakati awo emambya n'enjuba wonna tusaalirawo ki subuhi ekyokubiri essala ya dhuhuri singa enjuba etuuka wakati nekiikamu katono okuva wakati dhuhuri eba ekoze ki etuuse ne bw'oba tolina ssaawa gwe kasita olaba nga eyeweseemu katono ekimirikirizo kiyimiriddemu ne kyewetamuuko katono bwe kati paka ekisiikize bw'obeera nga wenkana nakyo kitegeeza nti dhuhuri eweddeko kiba kitegeeza nti ekisiikize wewenkana nakyo asiri eba etuuse enjuba bwegwa asiri eba eweddeko enjuba bwegwa waliwo ebiro ebibeerawo wali weegwira bibeera bimyufu we biggwawo ne bitandika okuddugala nga waddugaliira olaba ebimyufu bivuddewo kitegeeza nti essala ya magaribi eweddeko nga tuyingidde mu ishaayi negenda paka fi muntasafi layili mu masekkati g'ekiro jibuliru bw'atyo bwe yasaazanga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam emusaaza ku ntandikwa y'obudde ne ku nkomerero yaki y'obudde yamusaaza emambya yakasala paka enjuba enaatera okuva ne mugaa nti wono subuhi wekoma dhuhuri ng'enjuba yakakekiikako okuva waggulu katono paka ekisiikize ky'omuntu ekyenkana nakyo nayo n'asaalirawo asiri okuvaawo nemusaaza paka ne kugwa kw'enjuba nemulaga nti wano asiri wekoma magaribi enjuba we yagwa nemusaaza paka ng'enjuba egudde bire ebimyufu ne bivaawo kitegeeza nti magaribi ekoze eki by the way obudde bwa magaribi bwe bukyasinza okubeera butono nnyo dakiika nga 45 mu nsi ezimu 3 kiba kitegeeza ekoze eki eweddeko akati isha inetandikiraawo ebirenga byakagenda ebimyufu okutuusiriza ddala mu masekkati g'ekiro kiba kitegeeza nti isha inayo ekoze eki eweddeko wallahu ta'ala seka kwekyo nti subuhi etuuki eswala ya isha etuukira ddala ku swalati ya subuhi si kituufu ekoma mu masekkati g'ekiro barakallahu fi barakallahu Sheikh tusembeyo bino ebibuuzo bibiri kisookera ddala muganda waffe abuuza nti ki ekikolebwa ng'omwana yakazaalibwa kwaziina oba n'okumuwa entende byokka omwana baba yakazaalibwa tumujja ne tumusabira edduwa
ekyasinga okubeera ekituufu kumusabira dua ki gye tumusabira uidhuka bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wahama min kulli ainin lam. ورد الحديث في المسند والحديث يجي مسند قوى إمام أحمد نمسنا أبي داود وزنم بتبي بلا حديث بيا السنة النبي صلى الله عليه وسلم شجابي وبازال حسن وحسيني النبي صلى الله عليه وسلم وبازال حسن بيا موازيني له نعم تشمير السلام كتوك كونو وقدنا يزيني لهم الحديث لا يصح وولا مذهب قا إمام أحمد حديث النفو زيكو زيسيبه ero omuntu akkizibwa okukozesa hadithi nga nafu ebbanga lyemala nga si nafu nnyo ebbanga lyemala nga tekontana na ahadithi nga teri shaadhu nga tekontana na ahadithi ndala ntuufu kyovula nti bagikozesa hadithi eyo era bagamba nti terina buzibu. Wallahu ta'ala alam. Naam, Sheikh kisembera ddala muganda waffe agamba ku nkomerero y'eswala after salam enam tuzaako ki omuntu bw'atoola salama aga nti Allahu akbar hadithi weeri nga ntuufu newankubadde taawiilu z'abawalimu zez'enjawulo naye ogenda okumaliriza nga kyekimu olumala salaamu salaamu alaikum warahmatullah salaamu alaikum warahmatullah aga nti Allahu akbar. hadithi ya Abdullah ibn Abbas mu sahih Muslim yagan kunna na'rifu insirafi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min salatihi twalaba okuva kwa nabbi sallallahu alaihi wasallam salaye bitakbir n'ekigambo Allahu akbar. abavunuzi be bakivunula mu nzivunulo enjawulo baga nti imma nabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yamalirizanga essalanga ga subhanallah alhamdulillah Allahu akbar nga abasinga obungi basinga muwulira kuki ku takbir Allahu akbar nga bawulira ku takbir ati waliwo njawulo ki nono agamba nti nze olumala essala era abamu ku bawalimu bagamba nti au kama yaqulu badu ikhwanuna nga abamu ku baganda baffe boogera fi badu albuldan mubasharata ba'da as-salam oluvannyuma lw'essala bagamba bati Allahu akbar. qawlu jeeri bigambo bya Sheikh waffe Ibn Uthaymin yayogera nga alaga ekifaanana bwe kityo ku muntu amaze okutoola salamu tandikira kuki n'agamba nti kigambo Allah nabbi kye yali agamba nti Allahu akbar oluvannyuma lw'essala taawili esobola okujja ekimu ku ebyo bibiri nti mwadhikalize zino subhanallah alhamdulillah yatuukanga ku Allahu akbar ng'eddoboozi alikola ki Abdullah ibn Abbas ne basahaba ne baliwulira oba olumala salamu mubashara Allahu akbar waliwo obuzibu ki zonna dhikali kujjukira Allah agati ebyo si bye bitagisa okubuzaabuza abantu omuntu n'akiteekako nnyo n'obwongo tukyogera hadithi thabata hadithi weeri basangulewo hadithi bagisangulemu naye etegeeza ekimu ku ebiriwa ku byo ale how sure we nti kiri kye yali ategeeza kino si kye yali etegeeza kiba kitegeeza byonna tubikola omuntu waddembe ogamba nti ngenda kugamba subhanallah alhamdulillah Allahu akbar oba oluvannyuma lwaki lw'essala oluvannyuma lw'essalaamu oga nti Allahu akbar. nabbi yamala ekyo kimanyikiddwa ng'ebiseera ebisinga obungi yireetanga ekigambo astaghfirullah emirundi emeka 3 bwetandikira ku astaghfirullah ne sitandikira ku Allahu akbar essala yange nfe essala ntuufu nnyera obuladi butuufu obula sunna ezo zonna sunna osobola otandikira kweno osobola kutandikira kweri oba hadithi zaalaga ezimu nti bwe yamalanga okutoola salaamu istaghfara thalatha yagambanga nti astaghfirullah ate hadithi endala neziraga nti nabbi waffe alayhi salatu wassalam yatandikanga na takbiro mubashara oluvannyuma lwa salaam yaga nti Allahu akbar. barakallahu fikum jazakumullah khair. barakallahu fikum inshallah bawo bulungi saba Allah atuwe okubeera nga tuyiga bye tuyize atatu okubeera nga tuteeka mu nkola. subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.